kukubba ebiwandiiko bya Amerika ebyenkizo ebikwata ku byokwerinda bya Amerika ebyenkizo n'agenda bikukulira mu maka ge agali mu South Florida. Trump emisango gino yajegaana dda era bulijjo agamba nti bamusiba ku matugambuzi ku mulisango, naye leero aleeteddwa mu kkooti okusomerwa emisango egyo mu butongole. Emisango giri 37 egivunaaniddwa Donald Trump. Ekifaananyi ky'olaba kya motoka z'oluseregendirwa Trump nga zisemberera kkooti ye Florida mu kibuga Miami. Kkooti gyetuula era gy'abadde alina okuwera n'embeera n'emisango egyo, naye olutuusiddwa munnamateeka we n'ategeeza kkooti nti emisango Trump tagimanyi era agyegaanye. Bw'atyo nno Donald Trump walabise olwaleero mu kkooti era ne kiyingizibwa mu byafaayo nti ye pulezidenti wa Amerika eyawummula asoose okuvunaanibwa emisango egy'engeri eyo, ate n'emisango gy'avunaanibwa nga gimuvunaanirwa mu kkooti ey'essaza so si kkooti eri ku mutendera ogw'eggwanga lyonna. Trump kigambibwa nti bwe yabba ebiwandiiko ebyenkizo bwebitu yabitwala n'abikukulira mu maka ge agali e Florida, era aba FBI bambega ba Amerika ababisanga mu bifo ebyekusifu omuli ebinaabiro n'ebifo Trump byatatera kugenda mu bulijjo gye yakweka ebyama bya Amerika ng'afuluma amaka g'obwa pulezidenti. Otyo, kudakiika 2:07 ezise ku ssaawa 5:04 ez'ekiro, okkiriza tuwummule.